tukulisayo abavudde ewa Katolu Bwama. Okyogedde bulungi nti Catholic Church tejja kyusa ki? Yo tebendinga mateeka gaayo. Kugamba nti akasolya akasubi kamu bwe kava ku nyumba tetonya. So omuntu yenna asobola okuva alowooza nti bajja kusabira abakatuliki olwa popularity yo olw'amawulire. Kankubuulire abakatuliki balina esakalamento baliyita lya penitensia okwejjusa. Penitensia ile sacramento ery'okwejjusa. Ukarisiti yeno yetufuula abazira. Ukarisiti yeno nga tulamaga ku nsi. Ukarisiti ne penitensia kwejjusa. Naye Kabaka yalaba mukazi we Nnabagereka ng'ava okwejjusa kufaaza. N'ategeeza wejjusizza ki. Era abasinga obungi abafumbo balya wosti ejja kubookya lwaki benzi naye omwatya munne nti gwe lwaki tosembedde. Ate ffe baali batusomesa obukatuliki baatuga nti omusiraamu yakwata wosti n'agitwala ewaabwe yavuuka omusaayi n'eremera mu nnyumba. Nze nakulya ntya wosti ya let me tell you ne bwe ntambula ebweru olunaku lumu nagenda e Germany nengenda mu kyaki out of idleness kasina ekyakukola nengenda mu kyaki okusoma. Baasanyuka omusajja n'antwala newe ne mukyala we ne banhosting. You speak good English. Naye Abajamani baali bamanya Oluzungu nembaga nti ewaffe Oluzungu lwajjayo tulutandika tuli mu primary but you speak very good English. Baleeta n'omusajja amanya Olungereza. Nebanga why did you go to church? Church mu Bulaaya zirimu bakadde. Church bazikuba ku nyondo. Mu Rome mwalimu ekereziya emitwalo 15 musigadde mu ebiri abantu tebakyasoma. Tebasoma. Abazungu tebasoma. Religion ye yava tesoma. Abazungu tebakyagenda mu church. No. Naye mu sakalamento lya penitensia Kabaka yalaba mukazi we Nnabagereka ng'ava kwejjusa. N'asuspectinga nti yejjusa kubanga ki yayenze. Faaza baamutta. Kabaka yatta faaza atayogedde kyava kwejjusa. Ekyokubiri ekibuuzo abantu kye babadde babuuza nti ye Kabaka nga bamusabira Ssaabasajja Kabaka. Anglican Church. Si Catholic Church. Anglican Church era bwetyo bwe yatandika contradictions nti Ssekabaka Henry ow'E14 wa Bungereza yawasa mulamu we. Deuteronomy nagambye muwanga jjo nti abasoka temugenda genda mu ggulu. Deuteronomy bosoma Bible ngene musoma akatabo kaite man of all seasons.